Mpozi mkaseera kano saba musamba jebe nabyo nebyogera ku Evelyn Lagu nti amaze okubeera ngaafa Evelyn Lagu kyali mulamu ddala ddala kubanga mukaseera kano ali atwaliddwa Nakasero Hospital President Museveni amaze okulangirira oba okuwa oda n'abategeeza nti bamukwate bamutwale mu ddwaliro asobole okujabi obusinga kuba badde ngaafuna. Mkuru Balamu yakoze omulimu guno okubeera ng'atuusa connectinga Evelyn Lagu ku President Museveni. So President Museveni naye nekimukwatako kubanga agambye nti abali tamanyi kigenda mu maaso ku muyimbi ono omunene mu ggwanga, naye mu kaseera kenyini n'abeera nga atoye oda ne basobola okubeera nga bagenda ne bakima mukyala Lagu ne bamwolekeza e Nakasero mu ddwaliro, era nga bills zonna zonna ezigenda okubeera nga zikola ku mukyala Lagu mu ddwaliro zigenda kubanga zisasulwa a state house. So mchana wala guwa wa mkaseda akabadali wageza kukubeda nga mtuza kukatanda okumuja mmoto kasi ulu kubeda nga atuari wata niko kubeda nga kulevu wako chie unisanti ate mchiserecho bantumanji nyomu budo batansi kubeda nga mubika echi nito chitabade chitufu na akamu era ntukeza kukubeda nga tukule chisoboka chono kubeda nga tutegeze guanga nti mchana wala gu mulamu dala dala wabula mumulaba nti abadde atandise okubeera nga atuuka ku mbeera enkyamu ddala kubanga ate kati abadde azimbye ekisukidde ddala, naye katusale Mukama Katonda ajja kubanga asobola okubeera nga amuzza engulu nga mulaba mu vidiyo eyo nga bamutuuzizza ku katanda basobola omuvuga ate amwolekeze ku kitanda gy'agenda okubeera nga afunira obujjanjabi. So mu vidiyo eno edda kwogera kubanga nga Nkosa Ssemugoma ali mu kwogerako ne mutabani wa Lagu nga bakakasa eggwanga nti Lagu akyali mulamu. Mpozi ya tumia kwa nivuji ndale dako, ngate alitiko oksijeni. Sero Mkoma, ili ya babagizi wa Evelyn Lagu, ono imwana wa Evelyn Lagu. Evelyn Lagu tandaba kufa, achari mula mutu ina Nakasero Hospital wano, achafuna wajanja. Mtisawa chimu kubasa kumusabira, haba kwa nchewe gira. Mwamitaka sabu Freddy, ni mtawani wa Evelyn Lagu, ya mula mu. Bali mu mujanja bali ali ali na basawo so ababika banne mulekera abantu kisa abantu amasimu gasoso obungi si kitufu ibyo kyali mulamu ono yitabaniwe agena kuona abamujanja bampola agena terera mwebala bafuddeyo obala bafuddeyo kulaba nti aterera n'obuyambi bona tuwebaza temujanga ogera munge neddwa mungere nyingi banange ibyo nakyali mulamu wadali Nakasero wano ku hospital ibyo kyali mulamu embeera sino nginene nga jagira kutereera kuba nkusinza wali mutwali kati agenda atereera so abamubika temutawaana mugire nga mubivaako kubanga yagenda kudda engulu bulungi sikwo kiri ya ali bulungi bannange.